message eno nyenda juweleza muganda wangu w'obulenzi yekka omukyala giyiteko. Obadde okimanyi nti omukyala oba omukazi gw'ogenda okuwasa fakita y'amaanyi nnyo ku nkulaakulanayo? Obadde okimanyi nti omukazi gw'ogenda okubeera naye oba abo abantu b'olaba b'olina mu ssaako yo nti mw'olina okulonda oyo omukazi gw'olina okubeera naye oba gw'ogenda okubeera naye mukulaakulane, muzaale era mukole famire, okimanyi nti wankizo nnyo? Era wano disizoni yonna gy'ogenda okukola egenda okutta obulamu bwo oba esobola okukuwangulira oba esobola okukutwala mu maaso, esobola okusinziira at this time. Naye ate abantu abasinga tetuwaawo nnyo budde wano. Oyinza okubeera n'ebirowoozo ebirungi ebireeta ssente n'okyuzinga omuntu omukyamu n'abitta byonna. Oyinza okubeera n'amagezi agakola ssente n'ozikola n'ozireeta ewaka ne zifa zonna. Omuntu gw'ogenda okubeera naye natunuulira ne nkizuula nti omuntu gw'ogenda okubeera naye naddala omukyala gwe muganda wange omulenzi wankizo nnyo era katalisiti y'amaanyi nnyo ku nkyukakyuka ye ey'obulamu gwe ng'omulenzi n'obuvunaanyizibwa bwo bw'ogenda okutwala. Eitho onaalekera abaana bo obusika oba okubaako ky'obalekera in form of legacy oba assets ezisobola okubalabirira ne zibakuza, oba okufa ng'oli lunkupe olwa choice gye wakola ng'okyali muvubuka. Mukana akaala obuvubuka mwetulondera abaagalwa. Mukana akaala obuvubuka ebiseera ebisinga mwetuzaalira abaana. Ngenda kuwaayo principage mu bulamu. Waliwo abantu abamu nga tebejjusa lwaki baakeera ku makya ne bafuna abakyala be balina, nga n'abamu abaana baabwe be baazaala baabazaala mu butamanya oba baabazaala nga tebabategekedde nga tebeetegese naye nga bali ready okukolerera abaana abo ng'abakyala baabwe bali committed. Singa tofuna mukyala ali committed ng'ali alina commitment ku relationship yammwe, ng'alina commitment ku nkulaakulana yammwe, nga n'obwongo bwe buli focused, nga tabuukabuuka mugundya eno bw'omusiikasiika eno bw'abuukamu bw'agendako ewa Peter bw'omusiikasiika bw'agendako ewa gundi, ate naawe tolina kusiikasiika nga bw'osiikamu eno entamu bw'osiikamu eri entamu bw'osiikamu eri entamu, concentratingako ku ntamu emu. Eyo entamu gy'olyamu oba gy'oliiramu emmere gikyuse ebeere ku sitandadi eyegenda okukyusa mmwe ababiri abaana bammwe bwe mulizaala baleme kulaba nnaku. Omukyala gw'owasizza olwaleero oba omukyala gw'ogenda okuzaalamu abaana bo mpagi y'amaanyi okukyusa oba okukubbika. Weegendereze nnyo ng'okola disizoni ey'okunoonya omukyala. Ekyokubiri, bw'ofuna omukyala topapa kuzaala maana, omulembe guno gukyuse. Kasi tofuna omukyala muganda wange ow'obulenzi kano nkakubbirako, kubanga bino mbirabye nga bisaanyizaawo kapito w'abantu ng'omwana agenze ku kyeyo n'akola ssente ze n'akomawo waka kapito n'aggwaawo gwakoze emyaka 3 oba 4. Topapa kuteekawo bitwala ssente nga tonnabazimeza. Sooka oyiye okole enteekateeka, bw'oba oyagala kugula kapoloti kagule. Bw'omala okugula akapoloti nti njagala bya mu nnyumba buli kimu nkifune, kigule okiteekewo. Okitegeera? Bw'okazaako bizinensi nti nkole bizinensi yange enywere. Osobola okudeetinga omuntu naye nga temuzaala. Musooke mweseetinga emyaka 2 oba mwaka. Musooke mwesettinga olabe nti bizinensi esobola okutulabirira n'abaana ate ne tubeera nga tugaziwa nga tusobola okwekulaakulanya nti ye teni, mulyoke muteekinga decision ey'okuteekawo omuntu ow'okusatu. Omuntu ow'okusatu ono ajjanga liability kiringa wona agula emmotoka. Omuntu ow'okusatu ajjanga liability ajja atwala mu nsawo zammwe.
So bwoba teweeteeseteese kitegeeza enkulaakula naayo agenda gituulamu, agenda kutuulamu owulire nga akulimu, ng'olaba enkulaakula ntejja otandika okuyomba n'omukazi ate mufundikire nga mwawukanye oba oluusi olw'ebyenfuna oba oluusi olw'obuvunaanyizibwa nga tosobola butuukiriza, omukyala agende ku kyeyo mwawukanira awatodde mu kunoonya omulala. Ebyo bye bimu ku bintu ebisinza okuleetawo ba single mothers. Banange, tumekinge shuwa nti bwe tuba nga tunaleeta muntu wakusatu twegendereze, tusooke tusige, tusooke tuteekewo ebintu ebigenda okutubeererawo. Nze baagaliza.